Mbakubiriza obuteetabamu okwo okwagala n'okw'olunaku olumu. Ffe tubeera mu kwagala kwa lunaku ku lunaku, mwaka ku mwaka. Omukkiriza naawe omulokole toli mu feekeraava eyo ey'olunaku olumu. Era toteeka mwami wo ku nninga, naawe omukyala toteeka mwami omukyala toteeka mwami wo ku nninga, omukyala omwami toteeka mukyala wo ku nninga, girlfriend toteeka boyfriend ku nninga. Ffe twavaayo mu nsi, tuli mu nsi naye tetuli ba nsi. Tulina ebyokukolako ebinene ebisinga okugula ebimuli, tulina ebyokukolako ebinene ebisinga okugenda okugula engoye emyufu oba ezifaanana zitya. Nkibabuulidde bukyali. Olina vision, mu vision sirowooza nti olinamu olunaku olw'okwesirwaza mbu kwolwo lwoli mu laavu. Laavu ogirimu nakati yekutuuziza wano. Oba tolina mwami olina Yesu, oba olina omwami ate gwe olina ddaba, olina omwami ne Yesu. Oba tolina mukyala olina Yesu, bw'oba olina omukyala olina ddaba, olina Yesu ate olina n'omukyala. Naawe atannaba kufuna ojja kufuna. So eri nga balwala emisujja gyabwe, ffe tegitukwatako. Tetuli mu fiva eya valentine zaakako.